oba okyatenda competition eri mu nsi wabweru w'ensi nga bwe batuyita batugamba bo banguggulu bali bansi oba okyetenda competition eri weffe eri mu nsi gyetubeera mu bizinesi zaffe za bulijjo ate woolaba eri mu makanisa oba mu masinzizo osiriikirira n'owuniikirira oba okyatenda omu okuleeta 77 dogs batugamba kiri days of glory, days of glory. Days of glory service whatever olanaayita 70 pigs oyo naye nga gyalinga era naye akiina bwe kiggwayo praise in god service 70 gods naye najja 77 gods n'agamba god is ordained and treasured servants 77 cows era naye naafubutukayo christians of worship services ne weewuunya ddala tuli ku ki oba gye tulaga abalala balina holy bread abalala balina chai abalala balina watermelon abalala balina blueband yesu bwalidde ali kusanga okola ki sajja wa katonda buli kimu akikoze abadde mu competition yeyensi abadde mu yeomwoyo abadde mu yeamazina abadde mu yeokusawa menye kindeke ki yesu bwalidde ali kusanga okola ki kuba byonna obibaddemu nsaba nti mukama waalikomawo alisanga omutima gwange mulongoofu ate nga nkyayagala abantu ngaate muweereza era nga omusumba kubanga kwe kuyitibwa kwe nafuna era nkwenyumiririzaamu so nsaba nnyo mukama ansange nga ndi ku mulimu bwali baakomyewo enewe kuba nebiyinza omugano ndaba biweze mukama yeebazibwe oba tugamba tutya edda mukama yeebazibwe nnyo kubanga yamanyi obudde obwanaakomerawo era ebyawandikibwa bigamba nti yabumanyi ffe tetubumanyi teri atakoppa byamagero ng'anabba abantu buli anabba asooka kufuna lunyiriri mu bayibuli nange njagala nfuneyo olumu kwegenda otundulira byengenda otunda era mukama ateremu bwangu bagamba father musala wankwe kiki ekikufuula owenkwe omusajja wa katonda kakati okubeera owenkwe oba kitegeeza kindoza oli wankwe nti sesiri wangwe toli wankwe nze ngezaako nnyo okubeera straight forward kyenjogera kyenkola ate era mba nsuubira nti n'abalala bendi nabo babeera batereevu fatha musala bweba toli wankwe njagala okubuuza wakimakiye wakibuuka of recent bwe yali yeetikkiro bwa bishopu bwe yali yeetikkiro bwa bishopu ate ngaokimanyi bulungi nti abakkiriza abakatuliki abakarismatic fatha brother mukajanga gye yali oba mukajanga gye yali balina okukkiriza nti fatha kibuuka eno engeri gye yabonyaabonya nnyo mukajanga yalibanga yalina omukono mu bintu ebyatuuka ku mukajanga may he so rest in peace oba tolidde nkwe tolidde mu lulime ne muluzise nedda kubanga fatha kibuuka muntu nga gwe nange oba alina kye yasobya ndoza tusonyiwa kyekisookera ddala ate ekyokubiri musajja wa katonda buli omu amulabamu bibi naye mukama asobola omukozesa nga bwali nga ffenna bwe tuli tewali atuukiridde nze nagendayo kubanga mukwano gwange kyokatife abagoberezi ba mukajanga oba totunyigiriza ate nga naffe ogenda kujja otuli owe tetukulabe nga sitaani tulekerawo okugoberera bantu tugoberere yesu kristo kubanga bwe tunaabeera ennyo ku bantu tujja kubusibwa nnyo kati tulina okufuna enkolagana ne yesu kristo tugirina naye anti kakati omuntu eyabituyingizamu yabitutegeeza kozi waliwo bangi abajja abakomawo abaali badde mu ekereziya nebakomawo olwamukanya nagamba ndabika nabula ate kanzireyeeka kati bwendaba nze eyali tiimu eri nga oze tiimu eno kyokka nga ne waffe newajja n'okabira amaziga nga tufiiriddwa mu butuufu ndabanga ggwe omuli womu kakati bangi nyo era abakomawo siwolereza fatha kibuuka naye bangi nyo abakomawo mu ekereziya olwokuba fatha kibuuka ate njagala tukkirize nti buli omu alina obuzibu buli omu mwono fatha musaala twogere ku sodoma ne gomora wavaayo mawulire kumpewo mayengo ga tivi ez'enjawulo n'oyimirira sayidi y'abali lwaki wakikola kakati era nzirayo ku kintu kino onoyizi yesu kristo omukazi gwe bakwatira mu bwenzi bamuleetera nga bagenda mukuba amayinja kakati yesu n'abagamba nti atakolanga kibi yaba asooka okukola ki okukasuka amayinjasimba ejjinja awo bw'otuusa awo atakolanga kibi wano kituufu wenyigiraku mu bikolwa bino yesu nga twavayo olwanirire baganda bo lwaki kikuwanuzibwa nti wabiragiraolaba nti de yesu yagenda okusaasira omukazi oyo tekitegeeza nti naye yeetaba mu bikolwa ebyo naye abantu bangi nnyo tugambe bali marginalized oba bali stigmatized kitegeeza nti basindikiddwa eri ng'ebyonziira
olw'ensonga lwakuba nti banafu mu mwoyo kati singa buli omu baali bamusalira omusango nga bamukanyuga ebweru ndowooza mu kanisa gaffe n'amakereziya gandi badde tekali mu bantu Father Musale omuvubuka gwe bayita Baker abeera South Africa omumanyi abeera South Africa waba akomyewo ne Uganda atera okubeera ekawaala okumpi n'omuziki kyogulinaanye ogula emabega wa poliisi ekawaala abali ekawaala bamanyiwo tomumanyiko tomumanyi oba tojjukira mujjukire mubibuuza ebyampeereddwa omuvubuka oyo yanokoddwayo nga bagamba oyo omuvubuka y'omu ku bavubuka faatha be yatunuza mu nsobi era nga kiwanuza nti abafaatha mweyingira mbikolo ebya Sodomu kenkuyina ng'oli mu faatha I think one of our answers too. Kasi kumanyi ebigambo ebifaananako bwe bityo ndabanga muzungu tugamba defamation oba okwonoona erinnya ly'omuntu oli asobola okungamba oba okumpayiriza ekintu kyonna kyayagala naye nange ndi free okumwana okula ate ensonga zikukyazizza olwaleero ndi free okulwanira erinnya lyange kati nze kyeŋŋamba nti oli waaba nga alina ensonga ku nze agitwala ensonga ezo gye zigenda oba ntuukirira ŋŋambe nti wakola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti naye otandika okwonoona erinnya ly'omuntu oba bwetadde mu buzibu kubanga wenkumanya nange njya kunoonya nkutwale mu kkooti otiisatiisizza abantu abasindika ebibuuzo naye abantu bandibadde n'obukakafu bintu bye boogera naye nga waliwo kiwuliddeko nga bakutadde mu layini yaabo tebakuteekanga mu tokiwulirangako okiwulira omulundi ogusooka abantu ogamba nti faatha y'omu ku bafaatha benyigira mu Sodomu ebyo nabiwulira dde ebyo si bipya kati sitole nkadde nnyo kakati ebintu ebyo kwegamba it's not a story anymore omukazi bw'akyusakyusa abasajja mu njogere yaffe sayidi eno nga tuzze mu nsi eno gye muwatuleka gye mutuyitira bw'akyusakyusa abasajja abeera malaaya kati mu b'eddiini tukuyitaani kakati kankiteeke bwe nti omusajja waawasa omukazi oluvannyuma n'amugoba omukyala n'agezaako okukomawo n'okwetonda neyeetonda ensobi we yabanga yaliye naye omusajja n'agaana omusajja omukyala n'agenda n'afuna omwami omulala oyo omuyita otya omuyita kiki kati ate oluvannyuma omwami n'akwatibwa obujja olw'ensonga nti omukyalaafumbiddwa awalala ate nga yagaana okumuzza sirowooza nti oyo abeera malaaya kati oli ki kakati nze ndowooza oli mukyala oyo nze ndowooza keesi yange eyagala okufaanana bwekyo obufumbo buno bwetwogeddeko nze ekereziya enkatolika ye Roma gyenazaalibwamu era mwenafunira obusaseredooti tugambe nti is the love of my life abakulu baasooka ne bampumusa nembeegayirya bankomyewo ne batakikola emyaka ena so kakati nina emyaka 6 egy'obulamu mpulira nina ebyokukolera abantu bansaba mbaweereze zine ŋŋamba nti kale ngira ŋŋendako wensobola okuweereza weogomya enkuba kakati nze ndi walala nsobole okuweereza abantu kubanga mukama kiyantuma okukola so that's my case muorthodox wavayo oba okyali muorthodox sibeerangako muorthodox nali nkirowooza bulowooza nti njagenda mu orthodox church togendangayoko sigendangako mu orthodox church nti nagiyingira naye nga wawubayo olugulu ekigere nagendayokko nensooka mbatunuulira nsobole okumanya ensinza yaabwe n'enzikiriza yaabwe n'ebiki byonna kati Father Musale eddiini ntuufu oli mu ddiini ki nze oba osinziza kati kiri bwe kiti obukatoliki abantu bangi nyo balowooza nti obukatuliki kwe kubeera wansi wa paapa we Roma kakati obukatuliki kwe kukkiriza era tumanyi nti abasodox for instance bakatuliki it is the faith it is not the jurisdiction nti wobeera wansi w'omusumba we rubaga oba owa paapa e Roma oli mukatuliki no kati waliwo essaala gye twakula ey'enzikiriza I believe it in God the Father buli sande essaala eyo oba obikkiriza yekufuula omukatuliki kakati nze ni mukatuliki kubanga nzikiriza ebyo byonna kereziya byebadde esomesa okuva edda n'edda nebyetangira obigaana byonna
kare osabira mu kanisa ki mukereziya ki oba mu kanisa ki nsabira mu ekereziya gye bayita Brazilian Catholic Church oba ndi mu busumba wa obusumba bwa ekereziya enkatolika eya Brazil Archbishop waffe ali jinja bamuyita Leonard Rubega Archbishop Leonard Rubega kye yokola yongani nze nkola yunga vika general oba nze muyambako wagwa mu bintu kale olaba kintu kino wogendo kifunamu mukafata msaa kyekiri busente kyekiri mu kufuna yansaba busabi muyambeko ng'alaba nina nsobola omuyambako era muyambako one Kampala kyetulina bakuzimba chachi abantu tukuŋŋaanira wange waka ku Sunday ne tusoma emisa yaffe ne tusanyuka temunabakufuna chachi kizimbe anti chachi kizimbe temunabakufuna kizimbe kyetwogola ogwe kangira mbatwala eka ekimu ekyekumi kisigala eyo ekiweebwayo kisigala eyo ana ngenda kujjamu eyo yonna byonna eyo obwafaatha wabufunira era obwafaatha bw'obutuufu obwafaatha nabufunira wane Rubaga ennaku z'omwezi 19 ogwokusatu okuyimulwenda kyenda mwenda era kardino wamala yeyabumpa obwafaatha nabusomera bungereza mu kifo kye bayita Chelsea abawagizi ba Chelsea ndoza bawulira ekifo ekyo kati wali seminary yange era gye nasomera obwafaatha nnyonalwaki olwanyisa ekereziya nga obufaatha bw'obutuufu ekereziya nze sigimanyisa ngigimanyisa ebwoki ogikubye ebituli kubanze omanyi etu wetukulidde nga batugamba ebyomunju tebitotola era nga bagamba nti akuwowa akubaawo mbengalo newuunya faatha musaala era mbibuuzo ebyasindikiddwa yaga etubuulize faatha ddala eyo yenkola entuufu gyeyali alina okukolamu ogenda mu mawulire okwagala okuyuzayuza church oba yaalize ebbali n'abagamba bana etutule twetereze kakati kiri bwe kiti nze baasooka kungobera mu mawulire si nze nasooka kugenda mu mawulire wabula ekereziya yennyini enkatolika we baali bangoba bakola press conference ne bakola press release so already ebintu byange byali mu mawulire nze just nakola omulimu gwa kurisponinga gwa kubaddamu era nzize nga ebiseera ebyo nakati myaka 4 ngende Rubaga njogera n'abakulu mbegayirira mbasabye ebisonyiwo nkoze ntya kakati kiwe kiti ensobi yaliwo yaliwo eti nti ebigambo byenayigira oba ebbaluwa gye nawandiika yagenda mu mawulire si nze nagiteekayo ensonga ezaali mu bbaluwa eyo zaali ntuufu era n'abakulu bakimanyi naye ensonga enzibu nti yagenda mu mawulire ate nga tomanyi yagiteekayo yagiteekayo mumanyi bamuyitanga manya ke sija kumwa lwaki yagiteekayo anyway kaambya ko mulango wa kamabange katono nnyo nkomewo faatha tunyonyole lwaki omuntu ono gwe yamuteeka mawulire yalina kigendero ki era ntalo zino ze tumulaba bamutaddemu oba yagiteeka mutalo kanayo kyani tuva ku Bukedde TV tuyina faatha musaala.